Trendy TV. Yeah. Uno owe mukono yakubya kubya mchala we. Police Amukutte. Tubirina. When I was doing work, teacher drink a bottle of water. Drank a bottle of water. Achaye Owa Bobi wine Suubi Ayogedde embeera gy'ayitamu ku Somero. Nabyo tubirese. Sanyu jerere nga Bruno K akigadde mu style bonna abadde bamwepikira abasuddewo. Ate ye kkooti ye Nakawa eyise Bobi wine mbu lwakufuna permit mu bukyamu. Mbaniriza nnyo yonna gyemusinziira okulaba Trend TV era nga mukola kyamaanyi abasubscribe baffe abalungi abatwekomiddeko era nga gwe oba oli eyo nga tonaba kusubscribinga genda maaso osubscribinge ate onyige ne notification bell olwo tubeere nga tutambulira wamu antuuse butereevu okuba nga ate nkuwa amawulire agokya era nga olunaku olwaleero ntandikidde w'omwana mulenzi Case ono nga mukozi wa NBS ono ngabadde awa MC Cuts amagezi oluvannyuma lw'okubeera ate nga bamukyaye mwana muwala Caroline Maka yakyaye MC Cuts nga ye a Case avuddeyo n'abeera ng'agamba mwana muwala Caroline Maka nti kye yakoze si kirungi oluvannyuma lw'omudidi gw'ensimbi MC Cuts gw'abadde amuteekamu. Echo kye yakoze kikyamu nnyo yamukolimidde actually naye ate nabeera ng'agumya mwana mulenzi MC Cuts kuti munnange ebyo webityo webiri bw'obanga ofunye omukyala omukulu bw'ebityo webibeera lwaki togezaako mwana muwala Pinky kubanga ate oyo ojja kuba osobola okubanga ate osetolinga bwe bubaka Case bwe yalekeddeyo Cuts ate nagenda mu maaso n'amugamba nti nange wendi wano embeera yeemu yeeyo ya bwannamunigina nange ngiyitamu n'olw'ensonga eyo osobola okujja ne wange ne tubeera ate nga tukabira eno amaziga gaffe byebyo nno Case byalekeddeyo mwana mulenzi Cuts ku nsonga ey'okubeera ate nga bamukyaye. Yes, ate nga bwe tweyongerayo olunaku olwaleero General Muhoozi Kaine Rugaba oba azuukukidde mu spirit ki ono agenze mu maaso n'ateekayo post egamba nti Norbert Mao ye opposition leader akyasinze mu Uganda nti era alina presidential skills tetumanyi kyekituufu General Muhoozi kyabala naye nga ye bw'atyo analysis bw'agikoze ebyo bye bivudde erudde eyo. Ate ye omwami Nyanzi Fred Ssentamu ng'ono muganda wa Bobi Wine olunaku lw'eggulo yalekiseeyo obubaka obukwata ku nsi yaffe Uganda era nga anyolwa nnyo obubaka buno Bobi Wine ku makya ga leero agenze mu maaso ate naye n'abanga abwogerako naye byo sigenda kubyogerera kambi balekere mu birabe ate tubeere nga tweyongerayo. Banyobere bassebo amanya nze Nyanzi Fred Ssentamu byonna bye tukola nga tubitadde ku bbali tusooke tulowooze ku ggwanga lyaffe lye tuzimba n'abaana baffe abanaatuddira mu bigere n'ebikolwa bye tulaba kati gwe nnyabo nawe ssebo ali eyo asirisa obusirisi ng'olaba ensi yaffe yonooneka ekyokola tekiriiyo tetusobola kutunuulirwa bikolwa bya butujju bikolebwa ku miti mito ne tusirika busirisi neewuunya okubanga abantu abo buvunaanyizibwa abakola emirimu egy'amaanyi mu gavumenti baminisita ba permanent secretary ba executive directors ba businessmen mwenna abali mu byokuwo abazanyi b'akatemba n'abayimbi abantu abo buvunaanyizibwa ne muba nga mutunula ne musirika busiisi ne mulaba nga obutujju bukolebwa ku bannayuganda abavubuka abato abatakutte mundu genda mu nsiko abatakoze butujju abantu abandibadde batwalibwa mu makooti n'amakooti ne kkooti ne zifuna emirimu ate abantu ne balamulwa ne bakwata abaana b'abantu ne bababaaga ne bakwata abaana b'abantu ne bakuba emiggo ne babasala ejjirita ne babuuka ebigere ne babagolola ne paasi ezookya gw'omusumba mu ekereziya n'olinnya ku olutale n'ovayo nga tyogedde ku kigambo kikwatagana nansi
kunsonga eyo. Bwe pasta n'ogenda kumukubuulira ku kituuti n'ovaayo ng'oyogedde ebigambo bingi nnyo mu Bayibuli naye ng'ebikulinaanye mu nsi yo tobyogeddeko. Waliwo ebifaananyi ebitambula ku social media ebyakakwenza, baali bagamba teyakubwa nimulabe kyamutuukako. Mwalabe kyatuuka ku mwana Masiruka. Abantu bano Lwakuba babaine boogera ku nsinga bagiraba nga kye balina okukola kukwata peni na lupapula kuwandiika nga nawe so obadda muno balizoninga ne peni n'olupapula. Nefe omulimu ogwaffe tugukoze, tuvudde ne twogera, tetusirise era tujja kusiga nga twogera. Oboolyawo oba naatunonera ng'omulimu naffe tugukoze. Eno erinnyinga njiri ya Kristo, erinnyinga njiri ya nnabbi, teri yekwasa ntakiwulirangako. Teri atalabye ebifaananyi bino, teri atamanyi kigenda mu maaso. Ebintu biyise ku leediyo, biyise buli wamu wonna. Twebaza ne bannamawulire abasobodde okufulumya ebintu bino, ensi n'ebiraba. Gwe alina essimu, tosirika busisi kozesa essimu yo bulungi, tutereze ensi yaffe. Bwe tuva akaawo, ye mwana muwala Gabriela Ntante ono nga ye muyimbi waffe owa gospel aliwo ensangi zino ebukedde ku makya ate naye neyeebaza Katonda okubeera ate nga amutuusizza wano w'ali era ng'ataddeyo post egamba nti tewali kintu kiyinza kugaana ng'oyina Mukama. Wekkiriza bukkiriza Mukama, byonna bijja kubeera ate nga bikutereerera. Agenze maaso era n'agamba nti Mukama akujja mu nfuufu ate n'abeera nga akutuuza n'abalangira mu kaseera akatono ddala, nti ye actually obulamu bwe testimony. Ebyo gye bivudde erudda eyo ew'omwana muwala Gabriela Ntante. Yes, ate nga tugenze maaso ye baby Suubi ono nga ye last born awa Robert Kyagulanyi Ssentamu, aye olunaku lw'eggulo yabadde atunyumiza experience ye ate gy'ayitamu ku ssomero. Alina emboozi gy'abadde anyumyawo nti omusomesa alina bye yamukoze. Naye ka mbalekere Suubi ate era tubeere nga tweyongerayo. When I was doing work, mm-hmm. teacher drank a bottle of water. Drank a bottle of water. Mm-hmm. And mm-hmm. she knew I was so thirsty. Mm-hmm. She did this in front of me. Mm-hmm. I was so thirsty. My mouth almost caught on fire. Hmm? It almost caught on fire. What almost caught on fire? My tongue. Why? Why would your tongue go on fire? It's because I was so thirsty. A teacher did that in front of me. What did that teacher do in front of you? Ebyasoobi nga tubitadde ku bbali, ye omusajja w'Emukono eyakubyakubya mukyala we mu vidiyo poliisi emukutte. Naye nga kuno bannange kulabula eri buli basajja, bw'oba olaba nga omukazi tomusobole, muleke agende okusinga okubeera ate nga omutulugunya olwo ate naawe wennyini oba weggulako misango. Kati ono poliisi yamukutte era naye kamubalekere ate tweyongereyo. Yes, abye byonno ebivudde eludda eyo. Naye ngebyo byonna byonna tubitadde ku bbali, sanyu jereere ate ye nga mwana mulenzi Bruno K akigadde mu butongole. Mwenna ababadde bamwepikira nkiwa nga n'amawulire si malungi nnyo eri bakadaama. Abamu babadde bali awo nga balutambuza nti obaana aba Faridah Nakazibwe obaana abaani. Onakora leero aye Bruno K avuddeyo ate n'abeera ng'atulaga omwagalwa sweetheart. Remember, tuli mu mwezi gwa February. Ebifaananyi yatimbye dda ku social media wonna era nga n'empeta enaatera okuba ate nga eruma. So sorry eri bakadaama bonna, mawulire tetulina malungi, mugume. Naye nga ye congratulations kutu Bruno K, tusaba Katonda ate akuteeremu obwangu. Wabula nga zo comment ezimu kuzibadde zigenda maaso ku social media, abamu bagamba video shoot, abamu bagamba ye mwana yennyini. Naye gwali eyo olowooza ki? What is your view on this point? Anyway, Bruno K tukwagaliza birungi byokka, naye gusobola okuteekawo endowooza yo ku kiki olowooza ku nsonga za Bruno K.
Yes, atenga tuwe yonge deyo, yoko tiye nakawa, eise President Wanup, Robert Chagulani Sentamu, mumusango guo kufuna permit, mubuchamu. Male mabilizi, yalopa Chagulani, oroku wayo ebimu kuatako ebifu, okufuna permit, emukiriza okufuge motoka, Chagulani asubira mukoti eno, inakuzo mwezi nga kumina msambu, omwezi guno. Wabula ye male mabilizi, mukama msaside, ngeri jabu kilabu liomu. Na yenga byebyo ebivudde eludde ebyo ngenda kusaba gwe mukwano gwange omulabi wa Trend TV toseguka asigalako tugenda kuba tetukwongera amawulire agocha chobokola gena maso o subscribing onyigene notification bell osobola no gena maso no commenting amnange ne tubatenga tutambulira wamu omwaka guno ogwa 2022 na yenga mpagalisa bilonji mukama abakumi Trendy TV. Yeah.